Mukama omulungi yeebazibwe. Balamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale emirimu, mwebale byonna Katonda by'abayisizaamu okuyita mu lunaku. Kawungeezi ka bigambo birungi ku lw'ekisa kya Katonda n'okuteesa kwe kwalina eri obulamu bwaffe. Ng'ayogerako gye muli mpitibwa Kayimba Richard. Nange nga nsangibwa wano ku kkanisa ya Fellowship of Grace Kabumbi Nansana. Kkanisa ekulembera Omusumba Buyungo Joseph Muwanguzi, awamu ne maama waffe Josephine Buyungo, n'assistant pastor Omusumba Barbara Najja Mukisa, wamu n'abasumba abalala bangi nnyo, era nga mu bo z'omu ku bo Katonda gwawadde ekisa okujja okuyimirira maaso g'okubeerako ebigambo bye tugabana. Yimiridde mu kifo eky'ekiseera eky'omusumba waffe Omusumba Buyungo Joseph, era nga Omwoyo Omutukuvu aŋŋanyizza n'andeeta okuyimirira mu bigere byo okubeerako ekigambo n'amawulire amalungi gendeeta gy'oli. Nkwebaza kwayimiridde n'ekkanisa eno, tiweebale okwagala Omusumba Buyungo, weebale okwagala obuweereza bw'osabiramu era bw'okkiririzaamu, ate weebale okwagala Katonda afugirawo. Tubeebaza olw'okuyimirira n'omulimu guno nga muwaayo, nga mwegayirira, nga musaba, okusabira abaweereza n'obuweereza, ate n'okukwata ku byammwe ne muzimba ne mukola omulimu gwa Katonda. Tulaba omulimu ogutambula, si ku lwaffe naye ku lwammwe, Katonda gw'ataddeko ekisa. Obuno buweereza bukulu nnyo ate bunene, butasaana kugayaalirira, ate era bw'osaana okuteekako ennyo amaaso go, kubanga omulabe mweteefuteefu okubeera ng'akibba. Buli Katonda ky'akuwa nga kirimu amagenda go, n'omulabe takisanyukiramu. Tubasabira, tubaagala nnyo, era nga tukkiriza nti Katonda agenda banyweza. Waliwo ekigambo Katonda ky'atadde ku bulamu bwange okubeera nga twogerako ekiro ky'olwaleero. Kize n'omutwe ogwogera ku lunaku olubi. Omutwe gwogera ku lunaku olubi. Olunaku olubi terwewalibwa. Tosobola kukyewala, era lwo terwiko kwetegekera. Ng'omuntu bw'akeera ku makya n'ategeka nti mu mwezi ogw'ekkumi, ennaku z'omwezi bwe ziti, ngenda kubeera nga nkola embaga yange, ngenda kuwasa, ngenda kufumbirwa, n'akunga abantu, n'agaba kaadi, n'abayita, era n'ateekateeka. Kyo kirungi, era nange nkyagala nnyo, nawe okyagala. Naye kye bayita olunaku olubi, kino kijja buzzi essaawa yonna, tekisobola okugwa akaseera konna. Era kino bwe kiba kizze tekibeera kya kibiina, tekibeera kya bantu bangi. Kino bwe kijja ewange nnyinza okubeera nga ndi mu lunaku olubi, ndi mu mbeera gye mpitamu, ndi mu maziga, ndi mu kubeerako bye mpangula, naye ng'ew'abalala bali mu ssanyu, basanyuka, banywa, basala keeke, bali ku birthday, kubanga kya ssekinnoomu. Kati ng'abaana ba Katonda nga tuli mu lugendo luno olw'obulokozi, tulina okubeerako n'okumanya n'okutegeera nti waliwo embeera yonna omulabe Sitaani gy'atatwagaliza kubeera nga tutuukamu, gy'atuteegera mu kkubo nga tugenda. Nga tutambula okugenda mu magenda gaffe, mu makungula gaffe, mu mukisa gwaffe, n'omulabe Sitaani mwali mu kkubo okukola effujjo lyonna. Naye omuntu ayitawo era omuntu asomoka, omuntu awangula, y'oyo omuntu ategedde amazima ga Katonda n'engeri y'obwa Katonda, n'asobola okuyimirira okusobola okuwangula olunaku olufaananako bwe ruti. Bayibuli eyogera etya mu byawandiikibwa? Katusomeko mu Befeso essuula 6 n'olunyiriri lwa 13. Kale mutwalenga ebyokulwanyisa byammwe eby'obwa Katonda, mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi, era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira. Bayibuli etugambye mu Befeso essuula 6 olunyiriri lw'10 nti tutwale ebyokulwanyisa byonna kitusobozesa okuyimirira ku lunaku olubi. Bassebo ne bannyabo, omuntu anayimirira ku lunaku olubi, omuntu anayimirira ku lunaku olugudde obugwi bwe rutyo, ateekwa okubeera ng'alina ebyokulwanyisa, ateekwa okuba ng'alina kye yeekutteko, ateekwa okuba ng'alina ky'atambudde nakyo, ateekwa okuba ng'olina ky'olimu. Abawanguzi babeerako
n'omusembi, omuwanirizi, omufokerizi oba omugabirizi ye Mwoyo Omutukuvu. Atugambye twesibye mu kiwato kyaffe amazima, tutambulire mu butukuvu n'obutuukirivu, tubeere n'okukkiriza, tubeere n'ekigambo ky'Obwakatonda. Omuntu akutte byonna n'ayimirira nabyo asobola okuyimirira maaso g'omulabe, kubanga ne wanaaleeta ekyokulwanyisa kye olina ekyokuddamu. Tulaba Mukama waffe Yesu ng'ali mu nnaku ze ez'okusaba n'okusiiba, omulabe Sitaani n'amuleetera nti oba oli mwana wa Katonda lagira amayinja gano gafuuke emmere, ng'alina ekigambo, ng'olina amazima, ng'olina okukkiriza, nga togereegeranya, topima kigambo, topima mbeera yonna, wabula ng'okkiriza nti Katonda ali wamu nange. Ye muntu yekka agenda okuyita mu lunaku olubi, kubanga olunaku olubi teruliiko muntu yenna gwe luleka. Era olunaku olubi lusobola okukuba omuntu yenna kabe munene kabe mutono. Tulaba baganda baffe Musa ne Alooni nga batambula olugendo batwala abaana ba Isirayiri mu magenda gaabwe. Bayibuli egamba bwe baatuuka mu kifo ekimu, Mukama n'ayita Musa okulinnya ku lusozi okumuwa ebiragiro n'amateeka. Alooni n'asigala n'abantu bano. Musa agenda alina confident nti gwalese emabega asobola okukola omulimu. Ne bwe bali nabo bagamba nti gwe tuli naye atusobola otuwanguza. Era embeera bwe yasiikuka badduka mangu ne bagenda eri Alooni ne bamugamba, Musa aluddeyo, embeera etusobedde, ffe tukolere Katonda omulala. Olw'okuba Alooni yali teyeetegekedde lunaku luno, teyeetegekedde embeera bweti, ne yeekkiriranya. Omuntu atayimiridde, omuntu atalina mazima, omuntu atalina maanyi ga Katonda, omuntu ateeseeteese, osobola okukola ensobi essaawa yonna, omulaba asobola okukozesa ensobi. Kati tuli maaso ga Katonda, tukkiriza nti ekigambo ky'atutumidde kirimu amaanyi ag'enjawulo ag'okubeerako omuntu gwe gayamba. Katonda takola nsobi, buli bw'atuma ekigambo kye kibeerako n'ensonga lwaki akireese. Bayibuli eyogera mu Ssekabaka ekyokubiri essula 6 nti awo ne waba abaana b'abannabbi ne bagamba Erisa nti laba ekifo kye tulimu kiyinza obufunda. Tubadde tusaba tugende ku Yoludaani tutemeyo emiti tusobole okuzimba omulimu guno, nga balina kye baagala okuzimba ku bulamu bwabwe, balina kye baagala okuzimba okweyongerayongerayo. Erisa n'abagamba mugende. Olunyiriro olwokubiri lugamba nti omulenzi n'akomawo emabega n'agamba Mukama waffe, tubadde tusaba naawe ogende wamu naffe. Ono mu kibiina yafuna okubikulwa nti lwadde tukkiriziddwa okugenda naye twetaaga okugenda n'omuntu, twetaaga okugenda n'Omwoyo Omutukuvu, twetaaga okugenda n'omubeezi. Erisa mugyewo muteekewo Omwoyo wa Katonda. Nti omuntu yenna alinako amagenda, wadde Katonda ye yagamba obufumbo obwo, Katonda ye yagamba omulimu ogwo, Katonda ye yakuwa okugenda mu mawanga ago, Katonda ye yakuwa okugenda mu kifo ekyo, weetaaga okubeerako omubeezi, Omwoyo Omutukuvu ogenda naye. Ono gw'ogenda okuyimiriramu okusaba, ono gw'ogenda okuyimiriramu okubikkulira, yagenda okwolesa ebirooto, yagenda okubikulira enkwe z'abalabe bo, yagenda okubikulira abajjanga abali ku ludda lwo naye nga balabe. Kubanga oyimiridde. Bayibuli etugambye nti tuyimirire, twambale amaanyi tuyimirire, tusobole okuwangula olunaku olubi. Olunaku olubi luwangulwa w'amaanyi. Olunaku olubi luwangula n'abanene, luwangula n'abantu bonna. Teruliiko muntu yenna, era ekyo tokyewuunyanga ng'okirabyeko. Katonda ye yekka asobola okuwanguza abantu be ababikkuliddwa ebyama. Naawe olunaku lwa leero Katonda atumye ekigambo kino okubeerako waakwambaza amaanyi agakuwanguza buli mbeera zonna ezibadde zeteekateeka okulumba, agakuwanguza buli mitego gyonna omulabe gy'abadde alina eri ebirowoozo byo, by'abadde alina okutta n'okubuza obulamu bwo. Bikolwa by'Abatume 16:16 tulaba abasajja ba Pawulo babuulira enjiri, bali ku mulimu gwa Katonda batambula, bwe ne wavaayo akawala ne kajja kabeegattamu. Ne kagamba bano be bantu ba Katonda ddala, aboogerera batambulira mu kkubo ery'Obwakatonda, mubakkirize mubagoberere. Pawulo bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu n'ayambazibwa ekiruyi, kubanga yali naye. Weetaaga okubeera n'Omwoyo Omutukuvu, weetaaga okubeerako amaanyi ag'Obwakatonda agagenda okukuwanguza, agagenda okubikulira, agagenda okuyisa ku bintu by'abalabe. Pawulo n'ayambala ekiruyi n'agamba mu linnya erya Yesu nkulagira gwe dayimoni vaawo. Lwaki ayogera ekyo? Kubanga yeeteekateeka n'akkiriza olugendo lwe okubeerako ne gwatambula naye, n'akkiriza amaanyi ga Katonda okubeera waali, n'atawummulira mu lugendo. Bassebo ne bannyabo tuva mu kusaba n'okusiiba tuwummula, teweebaka mulokole tawummula. Siba Tomaasi bakitugamba tujja kuwummulira mu ggulu. Kati ogenda kugolokoka bupya, onoonye amaanyi ag'Obwakatonda,
okola endoni ez'obwakatonda. Enkola ez'obwakatonda kwe kuyimiriramu ekyo ky'obwakatonda ky'obadde okola ng'okiraba kikuweeramu omukisa. Toddiriza, teweemulugunya, totunuulira bantu balala. Kino kya muntu omu. Embeera bw'ejja terumba abantu bonna, ejjira muntu omu. Naye ataddeyo omusingi y'agenda okuyitaho. Sigala ng'okyegayirira ku lw'abalwadde, ng'okyayimirira n'abantu be, ng'okyakola omulimu nga bwe wagukolanga ogw'okusaba, ogw'okwegayirira, ogw'okusiga, ogw'okuwaayo n'okwagala. Tulaba mu Ssekabaka ekisooka essula 13. Bayibuli eyogera ku musajja Yerobowaamu. Yali kabaka n'akola effujjo mu bwakabaka bwe. Katonda n'agolokosa omusajja wa Katonda n'amusindika okugendayo okuzikiriza ebyoto bya Yerobowaamu. Naye omusajja wa Katonda agendayo ng'aliko eddoboozi lya Katonda erimutumiddwamu, era atuuka gy'agenze n'akola omulimu bulungi nnyo ne gubeera successful kubanga yali ayimiridde mu nnono y'obwakatonda, ebyoto n'abizikiriza n'akuba buli kimu. N'omusajja kabaka yayagala omugolokokerako naye n'atasobola kubanga ono yali ateredde ng'ayambazibbwa amaanyi g'obwakatonda. Ssekabaka ekisooka 13. Mukabaka n'akitegeera nti ono wa Katonda, n'ayita amagezi amalala n'amugamba tituula tulyeko ffenna. Ono baali bakimuganya okuva gy'ava. Era n'agenda ng'ali ku nnono z'obwakatonda. Bayibuli eyogera mu Lunyiriri olw'13. Tuli mu Ssekabaka ekisooka 13. Wabaawo abaana ba nnabbi omukulu abaalaba kino ne balaba omulimu ogukoleddwa ogw'obwakatonda, ebyoto byonna bizikiriziddwa, babayani bonna bakubiddwa, ne bagenda babuulira nnabbi. Waliwo nnabbi omuto azze n'akuba ebyoto n'akola omulimu mu maaso ga kabaka. Nabbi olw'okuba yali amaze okuva mu maaso ga Katonda, yali akola bibye n'adduka ng'alina ekifaananyi ekyefaananyiriza okubeera nga kifaanana ekyono. Abalabe bo bagenda kujja nga balinga bali ku sayidi yo naye nga bazze kkuba na kuzikiriza ekiri mu bulamu bwo. Ogenda kiwangula ng'oliko amaanyi g'obwakatonda okusobola okuyita mu nnaku olubi. Nabbi n'amugoberera, nabbi omukadde, Lunyiriri olw'13. Bwe yamutuukako yamusanga awummudde n'amubuuza nti yegwe nabbi wa Mukama ava e Beseri. N'amugamba nze nzuuno. N'ayogera nti nze nzuuno. N'amugamba nange ndi nabbi nga ggwe era ndi mukulu mu kyo, jangu tuddeyo tubeereko ffenna tulye ffenna. N'amugamba n'agolokoka ne yekkiriranya. Osobola okwekkiriranya embeera nga yakugidde ku lunaku olubi. Bw'oba teweeteeseteese nga tolina mwoyo wa Katonda, nga tolina kubeerawo kwa Katonda, tolina maanyi ga bwa Katonda, bassebo ne bannyabo osobola okuwangulwa. Tubadde mu mbeera eno eya COVID, tubadde mu mbeera eya lockdown. Abantu bakoleddemu ebintu ebibagyeko omwoyo wa Katonda, ebibawanguzisizza. Tukomyewo, abantu balina amabanja, balina renti, balina business loan. Naye kati omuntu asobola omuleetera obukadde 2, ayagala asasuleko looni, ayagala asasuleko renti, ate asigazeko ne bizinesi ng'asobola ozikwata naye nga zigenda kuzikiriza kiri mu bulamu bwe. Naye omuntu ayimiridde mu maanyi ga Katonda yasobola okuwangula ekintu ekijje nga kyekwese mu lunaku olubi olumujjidde. Abaana bagiddwa mu kkanisa bafulumiziddwa. Omuntu nga yajjanga ali ku sayidi ye n'amuwasa oba n'amufumbiza naye nga zemufulumya kkanisa. Teyategeera kiri mu lunaku olwo. Yalinga essanyu naye nga ge magenda. Kati kinaakuwanguza ku lunaku olubi, kinaakubikulira olunaku olubi, kinaakubikulira enkozesa omulabewo, kwe kutambula ng'oliwamu n'omwoyo omutukuvu, kwe kutambula ng'olina okukkiriza, kwe kutambula ng'olina ekigambo kya Katonda, kwe kutambulira mu nnono ez'okusaba, ez'okusiba, ez'okukolebwa ebya Katonda. Katonda agenda kutuyamba. Tatuma kigambo kye ne kiddayo nga kyereere. Kibeerako n'amakulu, kibeerako n'amafuta, kibeerako n'obuyinza. N'olunaku lwa leero nzikiriza amaanyi ga Katonda weegali. Waliwo omuntu gwe gagenda okusomosa, waliwo omuntu gwe gafulumya, waliwo abantu gwe gali naye okubeerako kye gakola. Ti ng'oli eyo ku mawanga, ng'oli mu nsi omu, obeere n'amaanyi g'obwakatonda ebikemo bingi. Tulaba omusajja Yusufu ali maka ga Potifaali. Ekikemo ne kijja nga ky'amaanyi. Waliwo ebikemo ebigenda okujja mu bulamu bwo nga tosobola kubyewala, waliwo ebikemo ebigenda okujja maaso go nga tosobola na kubitegeera nti bizze kukuzikiriza, naye bw'onaabeera mu maanyi g'obwakatonda ogenda kuwangula embeera eyo, ogenda kuwangula ekikemo. Katonda agenda kuyisaawo obeere omukazi, obeere omusajja ow'enkya ajulira era alabisa Katonda kyoyo musajja wa Katonda kubanga alina kye yawangula. Tewali bujulizi nga tolina kyowangudde. Ne Mukama waffe ekizibu kyamutuukako. Yokaana essula 2 Olunyiriri 11 bwe yali ku mbaga ekaana amala kola nvinyo. Bayibuli egamba mu Lunyiriri 11 nti n'abayigirizwa be ne balyoka bamukkiriza.
ojja kubeerako ky'omaze okuwangula. Ekyo bw'onaamala n'okikwata mu mukono gwo n'odda ng'olina ky'okutte mu ngalo zo, bagenda kubeera wabakkiriza Katonda gw'olina. Bagenda kubeera wabeegatta ku sayidi yo so si gwe kwegatta gye bali. Kati tugenda kusaba Katonda atuwanguze ebikemo byonna, atuwanguze amaanyi gonna ag'omulabe Sitaani, atuwanguze buli nkola za mulabe zonna, tusobole okuyimirira ku lunaku olubi, tusobole okuyimirira mu nnaku zonna nga tuli bawanguzi n'okusingawo ku lw'Omwoyo wa Katonda. Kyekigambo kyatuleetera akawungezi ka leero, ng'ayagala kubeerako kyatukolamu, ayagala kubeerako kyakola eri obulamu bwaffe. Nze nzikiriza Katonda tatuma kigambo kye kuddirayo bwereere, akireeta nga kyakigendererwa. Ssekabaka ekyokubiri essula 6 n'olunyiriri olusookawo ngenda okumalira. Bayibuli egamba nti abaana b'abannabbi ne bagamba Erisa nga bwe tukisomyeko nti wano ekifo kituyinza obufunda, twetaaga okugaziwa. N'abagamba mugende. Omulenzi owokubiri n'amugamba nti nedda, twagala kugenda naawe. Bwe batuuka eri ku nnyanja batema emiti, embazzi n'egwa mu mazzi. Omwana n'akaaba n'akuba ebiwoobe n'agamba embazzi tebadde nayange, ebadde neeyazike. Erisa olw'okuba yaliwo n'amubuuza egudde wa. Bwe Erisa n'atema ettabi ly'omuti n'alisuulawo, embazzi n'agibbulula. Ekireeta okuyambibwa kw'omuvubuka kiki? Kubanga yagenda n'Omwoyo Omutukuvu, kubanga yagenda n'amaanyi g'Obwakatonda, kubanga yagendera mu puresensi ya Katonda, kubanga teyagenda yekka ng'alina gw'ajja okwebuuzaako. Waliwo ebintu ebimu nga togenda bitegeera. Looni wagyewoola tewamanya nkola yaayo, ebbidde, eguddeyo mu mazzi, bakubanja batwala nnyumba. Ekigenda okukutaasa ye Mwoyo wa Katonda ali naawe, ateme ekkubo ewatali kkubo, asobole okubbulula ebibyo, asobole okubbulula omukisa gwo, asobole okubbulula amagenda go. Ekyo kigenda kukolebwa eri omukazi n'omusajja afunye okubikkulirwa, kigenda kukolebwa eri omukazi n'omusajja ategedde nti amaanyi ga Katonda muwendo, kigenda kukolebwa eri omusajja n'omukazi atagenda kuganya kugenda yekka, atagenda kunafuwa na kuwummula, atagenda kuwummulira mu ekyo nti tusiibye tumaze, atagenda kuwummulira mu mbeera egamba titwakola obwedda, naye agamba nti sinnabaako we naatuuse, ng'alina okuyaayaana n'ennyonta ey'okusemberera kwa Katonda, ey'okutuula ku bigere bya Yesu, ey'okunoonya amaanyi g'Obwakatonda, ey'okunoonya obulokozi bwa Katonda, ey'okunoonya ekisa kya Katonda. Kusabidde gw'alina ennyonta eyo kikumbeereko, kusabidde gw'alina okuyaayaana kikwambazibwe, kusabidde gwe yeetaaga Katonda akuwa ekisa eky'enjawulo n'amaanyi ag'enjawulo agakusomosa, agakuyisaawo mu linnya erya Yesu. Mukama abampeere omukisa, Mukama abanjagalire, Mukama abansanyusize, era Mukama abaddiremu mu byonna. Ekisa kya Katonda kibeere na